kuyugana ne lifestyle mbeza kubanga kutusaako byonna okubanga omanya mujje bale mugamba mutyaba ne mbabuuzizaako ne mbatumirako buli omu w'osinzira okubanga waya akaddeko n'otugoberera okola omulimu gw'amaanyi nnyo tubaagala nnyo tubaagala eddala n'okusinga kyemulowooza currently njagala tutandike ku desire Luzinda eyavuddeyo n'atabukira bannabyabufuzi oba bali mu opposition side. Desire Luzinda n'abeera mu America y'omu ku bayimbi bannabitone yes abava wano ng'ekyo tukitabuse n'asalo n'agamba owaye kangende ate mbeera abroad abike nti ayiizeeyo obulamu era twasiba okumanya akoze abantu era transit wa transition afuuke pasta eyo gye yasinzidde n'abako bakabaweereza eri bannabyabufuzi ababeera wano. Ono bwe yavuddeko yagenze ne yeewuunya n'agamba nti ye yeewuunya ebintu ebimu nti abantu babeera awo nga bapulikinga democracy bagamba baagala gavumenti ekyuke baagala change ebeerewo naye ng'ate ogenda okwesanga nga ye amaze mu paalamenti ebisanja ebisukka 2-3. N'agamba nti omuntu yenna alwanirira democracy, omuntu yenna alwanirira enkyuka mbufuzi mu bukulembeze alina okulivinga by example nga kyagenza kutegeeza nti obanga oli wa position ng'owulira kyomulwanyisa ekyokulwanyisa gavumenti eri mu buyinza eveeko nga mugamba nti mukoye okubakulembera ennyo mubeerewo nga you're living by example batya gwe kanyenyini wa opposition kola ekintu kimu fugayo ekisanja kimu vaako bw'omala okuvaako omulala jje atukulembere leke tukolaki entebe ekyukakyuka n'agana yeewuunya bannabyabufuzi baffe wano abali mu opposition oli agana abeerawo zaaga democracy agala gavumenti ekyuke naye nga buli mwaka buli kulonda okubeerawo ajja neyeesimbawo ng'agatula b'empinzi wano abamaze kati ebisanja 3 mu paalamenti naye nga wa opposition ali mukanya gavumenti erike eveeko naye nga n'ekifo kye kyakulembera aganya okukita n'agamba nti mubeerengawo as an example gwe nga opposition ayagala entebe ekyuke jja nkulembera akabeekabeeka omulundi gumu nyuka ogende bet numbers y'omukono okulemberako ab'emukono ekisanja kimu eky'okuyita odda naye mukusigadde mukulembera muli abamugenda misanja 4 abala mugenda misanja 3 abala mugenda misanja bya 2 naye muganya okutendebeza mmwe kyokka nammwe ate musigala musaba gavumenti ekoleki ewanike agamba nti mujja kikola personal naye yakyokedde because that is the fact agamba nti yina yagala okuganya gavumenti live by example beerawo ng'oli example kyuka nga bw'ovaako nga nabale bajja nti desire nze ndowooza ensonga y'ebyobufuzi bwe tekwekola si bwe tekwekola kubanga ate kati ha experience bw'ogamba nti abasajja ate balwanyisa gavumenti nga bapowa banagirwanyisa batya kubanga I don't think that osobola okufuna abakyala nga mukaaga abasinga nambozi experience mu paalamenti batono ojja ekisanja kisoka mu paalamenti nga ozize kuyiga buyizi okitegeera nga bakozesa ensobi naziri so bagenda okutandika okubakozi batulowoleza eggwanga nga ebisanja byakubiri kati oga nti obuli muntu ajja afuga ekisanja kimu kimu aveeko tebajja kusobola kukyusa gavumenti eriko nkukuulira amazima ekisooka beera baavu baba tebalina ssente buli kimu bakyakiraba ng'ekipya nga batya ne Museveni okitegeera kati baki bakyenazaakonfu era ebisanja ebisinga b'empizi bana ekisanja kyabwe ekisooka kiba kifu nnyo ekyokubiri ate ovaavaayoko nabako kyakola naye ekisooka abayinazaako nnaku ayigwa abatalabanga ku bintu tamanyi sente bazibalina mu kiro okitegeera ngongodda baabasasula mamanja ge baatyo